Nkubuulira amazima, naye nga mwebale kujja kujja sente sikula mwana. Abakyala mbatumiddeko ng'oyambadde oli smart, naye ng'akaleega mulimu ekituli. Nsasa okulaba omusajja kwanalowooza tutukumba enganto yetolose. Webale kujja netumula n'abakisajja ng'oddugaza emmeeza naye ng'onywa sente za kibiina. Nawe nsasa okulaba, webale kujja olunaku olwaleero. Bano bakuteresa sente, oli wano ozijooga. Okiwulira bwe bagamba manyoko olina sente, kumba onywa sente z'abanno. Oli wano otudde mutasa okuyiga emize gy'Abaganda. Omanyi nensonga lwaki nawasa omusoga? Abaganda bali webali, naye omusoga is very direct. Buli wokwana omusoga akuwulira abasajja beyakaagala. Era omusoga namubuuza, "Wakagala abasajja bameka?" Nangamba, "Baaba bataano." N'aboogera, omutembeyi, owa bodaboda, asimentana, akola mowino, asembayo yafa. Nembuuza, "Afa ki?" Nangamba, "Amaaso gaakaloga, embiri zaakonyooka, yafa nkanga." Nemmanya ekiwulira. Naye Omuganda mbuuza, "Kwagala abasajja bameka?" Olina omukisa gwonseose n'omubuuza, tetakusula ebbeere tiyagasiwa People Power. Ne bananga Abaganda, Abaganda ningamba, kangende n'omuki n'omusoga." Nkubulya lwakuba Abanyankole mbagalako ekintu eki. Abanyankole n'Abanyarwanda is the tribe enyangu okulabirira mu bakyala. You are not expensive, I'm telling you. Abanyankole, ekisooka nga tomwambala flat gumu bbiri because muli bawanvu. I'm telling you, teri muwanvu ayambala kakondo osobola okugwa. Kubulya amazima, enviiri, buli mukyalo omunyankole n'omugamba, "Ogenda siba enviiri za meka?" "Babanye ayiwenye ne 15." Nagenda mu saaluni n'atuula, navayo ng'omutwe gulinga paasi y'amanda, ng'ateredde bulungi, temulina mutawaana. That's why I love you so much. You're not expensive, ate you are beautiful. The good thing, muli balungi. Omanyi nze njogera mazima, naye Abaganda baagala enviiri ez'ebbeeyi. Muza nviiri ki? Brazilian. Sente meka? 20,000. Nalyoka abisiba nebiyiika wano, najja nga alinga ow'amagye nga bitondwe n'owulira obusubu gasiya buloolo tuga okumukuba kiso, ofuuwa bifuulu. Ate fe abasajja tulina ekizibu kimu. Buli tulaba omukyala ng'asibye akaviiri ka brown hair, brown hair kano bwe kati akayiika eno, buli omulaba omanyi ali beautiful. Kati aba akulembedde, ojja ojja oyaya maama wakaviiri, baby wakaviiri, kumbe muganda yakasibye. Agenda okukyoka nomugamba, "Genda, njagala oli akuli mu maaso gasiya buloolo." Nakoze research yamaanyi kubuulira, kiringa bwe njagala omukazi obutini Maria tinagezezaako nenkwana ku mukazi omunene, sigenda kukiddamu. Era potables, I'm coming back, I'm sorry for what I did. Nakaze nenyenda bannanga abakazi abanene basumbuwa bane munsonyiwa obutini amubaaka komyeweeka. Kubuulira amazima, namukwanye nabonyebonye n'omukazi omunene okumwambula bulawuzi negwanga eringa kateni ya domboli nenga wali akalego kalinga twabwato kyakaloli nengateeka wali nemugjako omusikaati, ogamba njadidde mwana negugenda empale y'omunda, nenyambula eno, nenyambula eno, nenyambula eno, nemala nenkirinnyamu akatundu k'omunda kali eri munda akekyama nonya kanona. Sigenda kudda. I'm not coming back to fat ladies, I'm telling you. Njagala butini. Nabonyebonye naye nemwambula ekisambi nga kinene bwekyo, gamba nti twala ku buko mbwekiti nempeweeta nayigidde essaawa 4. Love bannange yaganye nawewesa okuva ku ssaawa 4 paka 5. Ndi ku ludda olwo nenkyuka nempeweeta luno oludda neziyingira 7. Mpeweeta nenzira ku bbeere liringa epaapaali, ndi ku bbeere lino nenzira ku lino, ngenda okulaba akanwa amaazo feeling tezijja, naye nga akamwesonyiwe netwebaka. Bwabadde bukya ku ssaawa 10 nezinankonako, "We okimanyi wanyogedde ku ssaawa 4, mpulira njagala kunkalakata." Kumbe feeling zakatuuka. Okiwulira nempulira obusungu. Ate omukazi omunene okumanya anyiza, mubeera mu love, towulira byakuwaana, owulira katanda neŋamba oba nze munafuka nyongezeemu amaanyi n'akatanda nekwongeza. Neŋamba kanzire ku butini bupotable. Okiwulira, Abanyankole n'Abanyarwanda mbagala nnyo. Aba problem eri eki, omunyankole and omunyarwanda omukyala mu motoka musumbuwa mu love. Waliyo abasajja abakolera love mu motoka. There's some guys who are serious, na parking emotoka ebbali n'agamba omuwala, "Come behind, come this way." Okiwulira, nadda omu emabega neyefulukuta. Kati jjukira Abanyankole bawanvu n'Abanyarwanda, bw'omuteekayo bwoti akutama aba tajjaawo. Akakazi akambi ke kanyuma mu motoka, guno mutwe tubeere kakundi katundu kakyama tugere n'okamanika obugere n'okakwasaganya nga tebyalaba muli munda kuba kampi. Naye ogenda n'ogamba Omunyarwanda, "Tugende mu mmotoka." Kati bwomukutamya bwati omugongo gumuluma. Kati omukala kati olina okusendabirwamu ate omutwe ne guyitamu. Kati omukala kati awaana bebweru okanyita okanyita. Ebigere ku ttaka, okiwulira? N'omukyala omuwanvu ogenda n'omuteeka wansi bwoti, guno omutwe, mabeere, kundi, bitundu byakyama, bigere. Kyokka akalakata okoma ku gundi, omutwe guli eri. Kati omukalakata akwanira mu mita wowe anyita munywanyi, ogenda okulya agamba iwe nkwata ku kibeere n'okangabala. Ogenda okulira akuyita nyenda kiisi n'ovaamu ono n'emimwa. Ogenda okukoma wenu ng'ebiyenje biwalampola. Babitama lya kikabaka w'okwasama okulya sente sikulya VIP etudde side wa abagagga be baliwa? These are the rich guys, eh? Naye ow'omwavu agenda baseka ng'otudde naye, n'alyoka alyebulako n'asirika, ne baddamu ne baseka n'alyebula. Okiwulira bwe baseka ennyo ng'ate emirundi egi. Kati akugamba muddayo mu mmotoka, okimanyi ennyindo eyo tekola, nfuuye emirundi egi. Wowe! Obugagga bwanjawulo. Money is something else. Era if you get money, you have another person in you. Buli wofuna sente oba ofunye omuntu omulala mu ggwe. I'm telling you, money is something special kibingira mu muntu. Sente za njawulo. Kati oyinza okusanga nannyini kino kizimbe ng'ogenze wakaawe, eh, ng'omwana bw'aba akaaba enjala bamwegayirira, "Baby, what's wrong?" "Mummy, I need chicken." "Which part?" "Nkulu." Okiwulira ne bakabuuza ate ebisambi babisuule. Naye ow'omwavu olukaaba, eh, gamire sirika maama, nze nalidde eddala eg'omuyindo gwa kitaawe kakubulye banange obwavu bubi. That's why omwana w'omugagga ne bwabula tatawanya police. Bakabuuza, "What's your name?" "I'm called Gift." "Use your dad." "Mr Adit, yeah? Do you know the number of your dad?" Nekwogera 0772690247. "Call him, I need ice cream." Kyebayita omugagga. Omwavu olubula, mulenzi ovaawa, taata we yange obeerawa, nga batwala kizindalo kyakatale. Omwana ali wano abuze, ayiika eminyira, tayogera, tumubuuza gwani. Money is something special, I'm telling you. Sente yanjawulo. Kyobola mugagga ne bw'aba alwadde bamusoma ku TV y'abagagga. Always enembala namulaba nnyo NTV. NTV is a local channel for rich people, I'm telling you. Era if you watch other channels, okyali mwavu. Oluganda NTV basoma amawulire g'ennaku nga tegatiisa. That's why mugagga ne bw'aba alwadde bamusoma ku TV NTV akawungeezi, baba nga abakudaala. Ah, omugagga Adit Mall bamukebedde ng'alina amasavu kiwoowoole, atwalibwa India bamukolokote emiliyoni 4. NTV akawungeezi, okiwulira? Naye kakati omwavu bamusoma ku CBS bwereere, Buganda Radio sawa 7, babanga abayimba omwami, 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 mukibe, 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 wakutwalibwa, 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 wakutwalibwa mubende, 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 bamunyokeze, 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 amayembe gamuleeka, gamuleeka, afuumuuka evvu wetwogerera apa mumunyo. Wowe! Naye nga mwebale kujja bamutamalya kika King of Comedy, kabaka wokwasama okulya sente sikulya mwana mujoga obulamu bwa kiseera. Abakyala abatumidde ng'osinga bbaawo ekigere ekinene nkutumiddeko. Nabagamba, ladies bananga basajja, listen to this thing. Omusajja bw'oba olina omukazi nga kusinga ekigere ekinene is not a lady, oyo musajja munno. I'm telling you to be sincere, how can your feet be bigger than for the guy? Ng'oli mukyala. Nabagamba no size y'omukazi y'ekigere erina kuba this size. If you go beyond, you are not a woman, you are a robot at all. Eh, size y'omukyala yeno wammanga 26, 28, okiwulira, 30, 32, 34, 36, okiwulira, 38. The last is 40. If you go 40, beyond 40, you are a robot, I'm telling you. Era tandika okukebera mukyala we ayambala size ki. Era nawe can you put on 43? Eh, oli terminator gasiya buloolo. Omukazi olina kwambala 40 kwetukoma. That's the normal size of a lady when it come to the feet, I'm telling you. Eh, eh, olowooza byejasama bya bwereere. Olina okukebera omukazi gwolina ayambala size ki, I'm telling you. Mulina okuba nga muli ewaka nga mumakinga. That's why abakazi olina kuba mumpi ate nga omusajja kiringa wosanga omukyala nga bba wakusinga obweru. What's wrong with you? How can a guy be brown nga you are black? Kati wemweyambula omusajja yakozesa colour light. What's wrong with you? Bwemweyambula kati omukyala gwolina okubeera nga gwa brown nga guy wa black, I'm telling you. Kiringa nebbina, osanga guy ng'alina akabina akanene asinga omukazi, bayingira concert, "I love you." Even you're ready. Okay, darling. Oyinza otya okuba nga bba wakusinga akabina oli serious ate mali ati neewuunya abakazi abatalina kabina baagala ebintu ebyebbeeyi alla osanga omwana nga ebbina ddene likoma eno nga byagala biraiso mbuuza baby what are going to take darling today I don't have appetite just mountain dew and popcorn for 1000 naye nga alina banks okiwulira nga iya ngagenda agira ati no problem I'm fine okiwulira nawe osanga akatalina kabina Behind like this nombuuza what are going to take I need a piece of chicken agenda okulaba obunyuma nga asaana mawogola gasiya buki. Eh, tata tweyanziza, thank you very much. These are the people I talk about. Rich guys are like that. Eh, thank you very much. Eh, no problem, no problem, yongereko mukama abawe omukisa okirabye. Eh, sooka obonge bwe bakutuma butumi tolina zizo gasiya buloolo. Mukama bampera omukisa ogw'amaanyi. Peps Company, how are you? Eh, you are the one who make this water, eh? It's called what? Akafwa. What is the name? Akafiina. Whether your boss has ever dated Mama Fina, I'm seeing Akafina. Kulukuta, seleketa, kulukuta ninga kaleba. Nyina amaanyi noza kwikiriza ngu nyina amaanyi, nyina amaanyi noza kukakasa ngu nyina amaanyi.